Alright, kufiruza exclusive kwetusinzira okuweleza wakula chamanyi nyogwe eyatwega tako no subscribing kufiruza exclusive wabulanga olunaku olwalero ninzo kugamba nti ebintu byendese byetaaga budde ebiseera ebisinga wetupostinga oba ne tuuploadinga videos ezirimu okuwa level saako n'okubeera nga mulimu ebisanyusa bangi baziwa obudde naye ate video zetwandigambye nti no zirimu of substance naddala ku bantu abalina okumanya eggwanga Uganda lino gye livudde saako ne chronological order oba systematic system eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni engeri gy'afugazizzaamu abannayuganda saako n'okubakenula. Video ezo ebiseera ebisinga teziweebwa budde. Olunaku olwaleero mbagambye video eno ya njawulo muko. Nina akatambi kenguddeko tekafuna na bulungi views oba tekafunye bulungi views. Akatambi kano ka Madamu Namboze Betty Bakireke era nga alina byannyonnyola naye gwe asuubira okuzaala naawe alina omwana ng'asomera mu ggwanga Uganda oba ng'oli muna Uganda. Ebigambo bino olina okubeera nga obimanya n'obiwulira. Akatambi kano kaddakiika nnya naye bw'obeera okamazeeko n'izo ogamba nti oba olina right ecommentinga kubanga kakabyamu ate nga kaliviringa ebintu bingi. Ninga wili nkola mbadde nkusaba video yo soko jimpere like. Wajua like egenda kuduka misinde tuke kwoyo gwandi agadde nawe etuke katana twegatako berango twegatako lero ngamba ngo subscribinga kumukutu guno ogwa Feeds exclusive. Sheka Shitafudembe ya tusamu ensimbi okulabanga bino bikutuukako in your comfort zone. Ya gamba gwe naine ebizibu ebyenjawulo berango mukubira kolere namba yo screen yeyo ensimbi ayo kuminemu agenda beranga akuyamba. Akatambi kano njagala tukalabe paka wekagwerayo ate oluvannyuma tuwe omuzirandiga chance abeeko byakutangaaliza naye ggwanga Uganda liweddewo era ligenze. Looni bw'ogiwa omuntu n'agiteeka mu bizinensi n'afuna amagoba nazze ezizo n'amagoba ga naye kati omuntu bw'omuwa school fees looni n'akusasulirayo n'akomyawo mu banka kusomera omwana baba bamuwaddeyo omusaala nga gwafunyeeko amagoba alyoka akusasule. Amagoba agagenda mu school fees looni gavaawa. Kamuli galu za sasulana mu 7 mu 13 wa boarding. So njagadde olwaleero program eno kukuba torch eyo gamba nti ebitundu ebimu bigenda kunyigirizibwa bijjibwe ku lukalala lw'abategeevu. Bino ebintu ebiba bibaawo bijja mpola mpola nti ono musajja gwe gambye eyanoonyereza yanoonyereza nti omuntu asobola okugoba mu bwekitalo n'akussa wansi naye ng'akozeseza enteekateeka z'ebyensoma okusooka okukufuulira okusoma okw'ebbeeyi, ekyokubiri okufuulira ebisomebwa eby'olujulungu. Omwana amala okusoma bwato naye n'omulimu ne gubula oba okufuulira okusoma ekitaliimu mugaso kyekyo kyennyini n'omala okukola ebyo byonna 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 nalumansi n'afuna diguli ate n'atuula n'akomawo n'akola mu kasale okumaliriza okusoma ng'omulimu gulidde weeguli n'amala okusoma okuli expensive bwe kutyo n'akomawo n'akola mu katale. So nga abazadde mu kutunda ettaka baali bagamba nti omwana ono katutunda ettaka nti bwe busikaabwo tumuweerere bw'ana amala okusoma n'akola n'agenda kukomawo wanu aweerere batoobe tu atulabirire ffe mu bukadde three agule n'ebintu bya property ya famire agizeewo kwegamba baganda batunze katuwereth to get paper money to put their children in school but once the children complete school they don't get employed instead they depend on the same old parents for survival. Kati omuntu okivaamu ng'agamba tiye ng'okusoma tekuliimu mugaso nekivaamu ng'agamba tewali kitutunza kibanja omwana wa gundi yasoma alina kaki katubeere wano kakati eyo famire tebasomi enkya ng'obasanga ngu bagamba naye temuli mu magye nti ye abalina diguli tujja bawo obwakkanu kakati bagenda osoma bakkanu
nga guaba bote wani ndi ati abaganda teba ingila majia basomi kuombe chidi stated ba headmaster bali na diguli tugenda abasome sabali na diguli tugenda bawo headmaster wera babwera binga mwete mulimu ba namusoke nga tobalaba mu nti abayingide police nga badiguli bafuluma bakadeti nabali na akayinja ugendo soma mu woti nga bakaweri batonu dala Nengo omuntu basema kula ayise mu byanjigiriza kati okusoka kwa byonno lwalero ekirungi eno report ya government yeraze nti okusoma mu Buganda osasula omukazi omuzungu n'omwana we kwa bukanga kwa buwanana era tekujja kusoboka eri omuntu wa omuwejere okusoma mbitundu ebirala wadde waddeko Nolwekyo abantu baayo balina omukisa munene nnyo okuwerera abaana baabwe balina emikisa mingi nnyo kati bano kibagamba there is no equal opportunity tewaliwo mikisa gya kyenkanyi eri abaana b'eggwanga lyonna abalala mu bitundu byabwe esente zijibwa ku masomero ntono okusinga ezijibwa eno omuntu agambe mbu abaganda bagagga ani agambe Nze njogedde mwenanga muli ba civil servant mwena mufuna omusala gwe guki gwe gumu by the way omusomesa somesa mu Western Uganda ali wadde waddeko kubanga yali nane ngabona bya katambi ako omubaka beti namboze bakireke abangi gwe bakaza kongeri ya madam teacher avudde yonga ageza ko kunnyonnyola wamu no kutanya engeri ebyabufuzi yibimazewe ebyenjigiriza byegwanga Uganda chetulise education politics oba ebyabufuzi ebiri mu byokusoma Chabulijjo wano government ya wakati egezaako kusindika program ez'enjawulo mu bantu ku ground neziteekamu amaanyi nezi promoting nezi enhancing abantu bazijjumbire mu mbeera yemu tuba tulowooza nti government kyerese mu bantu kituyambira wamu oba kitugasiza wamu wabula ate nga madam teacher wabadde akunyonyola nti kyabuswavu nti government y'eggwanga Uganda yaddiridde ebyenjigiriza mweyisa ebyobufuzi eyongera kunafu ya bakulembeze eyongera kunafu ya bayivu naba abana abasoma abaine subi mu professionals zaabwe ebanafu yetya government yawano yakera kunja nera alika abantu bonna abali mu Uganda Uganda nadalo kusinga ba central Uganda ntitugamba kale we wawembera mbi mu region zendala mu eastern mu western mu western mu northern ne mu southern na yatembere suso kuba nyembi wano mu central region oba mu masekati gegwanga Uganda ndiye nsonga za wano zinengereje zikwatibwamu etali yabwe genderevu ndiye musomesa wa wano ainengereje abona abonamu okusinga musomesa we mavgwang juba omusomesa wa wano ainengereje abona abonanga genda kusomero okusinga musomesa wo mu western n'emirimu emirala Nti emirimu waneno tulina kye bayita regional imbalance ne nepotism. Nti emirimu gya balondemu. Omuntu bakugamba osome n'osoma n'okufuna qualification izo nezeetagisa ku mulimu ogwo wabula ate ku lukalala lwabo aba applyinze ne bayitawo tobaamu. Ogenda okwekanga ng'abantu abalimu balinga ng'abava ku side emu. Nekireetera ebibuuzo bingi eri bannayuganda abatulese wano olwaleero okwongera okuba torch. Mu nsoma y'eggwanga yembi tifa abantu bawano mu central oba mu Buganda region yeffe tusoma obubi tetuyita tetulina masomero abantu balina ebibuuzo bingi ebibuuzo abantu bye balina bigenda muko n'embeera ey'obulumi mu mbeera eyo yemu twongera okujjukisa nti gavumenti ya wano bwe yali erwana n'emala okuwangula wano ng'abaganda bagyegasseeko gavumenti ya wano ng'eva mu nsiko mu mwaka gwa 1986 yasuubiza abaganda abaali abaawano abaasangibwa nga balina ebyobugagga byabwe by'ensibo abaalina amataka gaabwe abaalina emwanyi zaabwe abaalina pamba abaalina amatoke gaabwe n'ebintu ebirala ebyobugagga ng'ente gavumenti y'eggwanga ya wano yabasuubiza ne bagamba bannange newankubadde byonna mu biyina Nefe nga government ketumaze okutuula mu buyinza ne tusisitira mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga Uganda ngaffe bannakibiina kya NRA National Resistant Army nga tennaba kweyubula kufuuka National Resistant Movement yagamba musomesa abaana
abazadde baaye wayo ne berekereze mirimu emirala gyonna gye bali badde bagezaako okuyigiriza abaana baabwe okujja mu jjamba oba okufuna ekigulira magale ddiba ne bakwata sente gye bali basigazza ku luwuzi ne basalawo bagiwereremu ama abaana mu masomero agaliwo ebiseera ebyo. Amasomero tegaali mangi ng'abaana bawana Abaganda batambula ngendo mpanvu ddala okwongera okutuuka n'okutuusa ebiruubirirwa by'abakadde baabwe eby'okusomesa abaana oluvannyuma lwa gavumenti eno emaze mu bufuzi emyaka 40 okwongera okubagamba nti bannaye mu kusomesa abaana mwe mugenda okuva obulamu obulungi, mwe mugenda okuva obugagga obw'enkya, mwe mugenda okuva properties za famire ez'enkya. Abaana ne beewaayo nga bulijjo ffenna abayitako mu mikono egy'amasomero tukimanye ebisomooza abaana. Omwo mwe muli enjala, mwe muli okutawankanyizibwa eŋŋendo, mwe muli obukoowu n'endwadde, wamuno okubwakubwa eri abasomesa. Mu mbeera y'emu abasajja ne beewaayo ne batunda ebyali ebibanja ebyabwe. Abasajja abawana abaali ku Mayiro Land ne batunda ne bakeculako ku bibanja ne ku mayiika agaabwe nga bagezaako okwagala okuweereza abantu baabwe n'okuweereza abaana baabwe babeere ku standard y'omulembe oguli bagulirawo mu ggwanga ebiseera ebyo, babeere nga basobola okucompetinga for market of jobs mu ggwanga eriribaawo enkya. Gavumenti yasuubiza nga bamaze okuwangula olutalo omusomesa abaana Abaganda. Abaganda ne beewaayo nga bwe nkugambye ne basomesa abantu ne basomesa abaana. Mu mbeera eyo y'emu abaana be baasomesa nga gavumenti ebagambye nti mmwe bwe mulikeera ku makya n'osomesa omwana n'atuuka ku mutindo ng'alina diguli aliba ali eligible okubanga tusobola okumuwa mu bitongole bya gavumenti byonna si byakwerinda si byaki si byaki. Oliba otuukiridde baasuubiza abantu baawano nti omwana aliba asomye obulungi n'afuna diguli aliba ali capable nti wanaaba ayingidde amagye asobola okufulumya ku ddaala ngeri yakkano nga madamu ticha wakunyonnyodde mu video yaffe. Ne basuubiza abantu baawano beebamu nti omwana aliba ali ku mutindo gw'okubanga alina diguli nga tetufudde ku kikaaki aliba ali eligible okubanga asobola okuyingira polisi n'afuluma n'ejjinja nga officer cadet. Basuubiza abantu baawano nti omuna asomesa abaana ne bagundiira mu byenjigiriza tuliba bali ku mukule baliba bali ku mutendera okubanga ba headmaster b'amasomero agakyasinze okuba amalungi mu ggwanga Uganda. Tetubaye ebisuubizo ebyo byonna byonna byaddawa abantu ne beewaayo abantu ne beerekereza ne balima kagoma abantu ne batunda ettaka abantu ne banywa amazzi ne bambala empale emu ne bambala essaati eziyulisa ebitogi ne bambala empale bakitaffe empale ezijjudde ebituli nga bagezaako okwagala okuweerera abaana ne bagezaako okuweerera abaana. Mu kuweerera abaana mu mbeera eyo neyeemu gavumenti ng'ebasuubiza emirimu mu bitongole byayo eby'enjawulo. Ekyewuunyisa otuuka mu bitongole okwapulayinga emirimu ng'emirimu egiriyo gy'abalondemu obulumi bannansi baawano be balina naddala ab'omu masekkati g'eggwanga Uganda bwa waggulu nnyo tebusobola kuteeberezebwa. Abantu balina obulumi, abantu balina ekkonda ku mitima. Ndi n'omuntu atali mu gavumenti naye ng'alina sayidi gy'aviiri eri mu western bamulaba ng'omulabe w'eggwanga Uganda naye nga lwaki tuba tutuuka ku mbeera bw'etyo. Mu mbeera eyo y'emu abantu baawano batandise okulowooza nti n'ebyobugagga ebyabwe ne ssente ze balina ezaabwe bantu bali be baazitwala be bali mu mirimu gya gavumenti be bali mu sekita za gavumenti mu department CMY iso be badirekita mu poliisi direkita avaako n'addako bafaanagana amannya ne baba nga bakoze regional imbalance. People are very greedy, people are too greedy, abantu banyiivu naye nga lwaki. Mu mbeera eyo y'emu tusaba nti gavumenti abantu baffe tebaali bali tebakyagenda kuba kyeyo kufuuka bassekadaama kufuuka bannakadaama oba kufuuka bakadaama bali mu bulamu ne professional zaabwe ba inginiya baatuddukako abasawo baatambula ne bava mu ggwanga Uganda okwongera okunoonya ensimbi oba ejjamba y'okweyimirizaawo omulamu bwa bulijjo. Ensonga ezo ze zituleese okukuba tooki mu ngeri y'okuttaanya ku mbeera ya education politics. Lwaki osomesa abantu ekintu ky'otaabaweeko mirimu? Lwaki abantu oyagala bafune we bateeka emphasis gwe w'otagenda kussa emphasis? Nga gavumenti ya wakati olina obuvunaanyizibwa okuteekerateekera abantu bo n'emiwendo gy'abo abasomye na lwaki? Kya buswavu nti gwe muntu gwe omu amaze mu ntebe y'eggwanga emyaka 40 nga wakeera ku matya n'otugamba bannaye kaakati abasomye arts bangi. Let's now put more emphasis on sciences. Abaana ne basoma obusawo, abaana ne basoma obannansi, abaana ne basoma okujjanjaba buli omu mu ngeri y'eriisa ennyindo buli omu kyakutteko ne bamaliriza okusoma n'obagamba ssaawa ya leero nti emirimu tewali. Mbu omuntu yakusomesa
okufuko musawo ye nyinyi akuyamba ogendo okole internship ku musawo. Can you imagine president we gwange damba a republican country like Uganda abantu bayina obulumi ndi mukulaga embeero byobufuzi gye babikozesezza okunafuya abantu ba wano okubanga tulina betusobola okukozesa n'abakozesebwa okubanga tulina baba ino kuba ba CEO aba ino kuba ba director naba ino kuba ba workers oba ba laborers ngati bafuddeyo nti gwosomye oba tosomye oba qualifications zizoina zisingeza agundi zisingeza bya rugaba zisingeza bya ruhanga ngagwe chiwanuka ngagwe chimbugwe ngagwe sendaula ngagwe kagulile tokenda kufuna mulimo mu bitongole ebyo baadwe subi nti twegatte ku jeje gwanga ne police oluvanyuma lw'okugeza ko kuwairiza abantu bawano nti abaganda tebagala kwenyingira mu bitongole bikuma dembe byegwanga ne tusomesa abaana ne baba nga bali qualified baina degree buli omuki mu mbeere eyo yemu omwana n'akomekereza nga sitamiridde kitaawo ono ate amaze okaddiwa emyaka gimugenzeeko akabanja akasigalawo akeyike abaina yika abiri nga basigadde kabanja akayiika esatu ku ttaano ng'omwana ono yeeku asuubira okuyiiyiza obulamu mu kuyiiya obulamu awo atandise okubako byagattagatta alimye obuwogo alimye obusooli kasooli yemwe mu determining price kasooli n'avaayo ng'agula birina ku bitaano omwana ono lwamaze atakufuna obuvunaanyizibwa ku mugongo alina mwana munne gw'alabye ku kyalo amufunisiza olubuto abafamire y'omuwala bamugamba nti nedda omuwala ono tugenda kumukusibira oba sikyo tusasula ebyo byonna byonna bye tumutaddemu kuba nabo baba baweerera omwana waabwe naye ng'ate okwagala kuli nnakyo omukwano guliwo guli nnakyo omutonzi eyagutuwa nekikomekereza nga kisindika muzeeyi woono akaddiye eyaweerera omwana waafu n'omulimu yeerabirire naye amulabirire ng'alina kkecyula ku kibanja ekyeyiika ettaano atundeko yiika emu basobole okusasula famire y'omuwala obutasiba mutabani we baba bakamala ekyo ng'omwana olubuto lukuze ofamire olwo nabo batandise famire mu famire omulenzi yava ku kibuga oluvannyuma lw'okulemerera okufuna omulimu ng'asomye n'avuga boda KCCN emulemesa ekibuga n'asindikibwa mu kyalo kabanja akakitaawo akayiika ettaano akoleddeyo emisango gy'okufunisa muwala w'abendi olubuto ng'ate ne famire eri yamusomesa omwana waabwe awo nno we wamwera gavumenti erimu kwongera okunafuya abantu bwetyo bwe baleeta mu ngeri eyo yeemu omwana oyo yagenda mu kyalo atandise famire ne mwana munne wakati awo mu kuzaala mwana munne afuna obuzibu tasobola kusindika bulungi mwana waakumulongoosa ayingiddemu n'obulwadde bazzeeyo ku kyalo ekyayiika ettaano bakecyulako emu bayongedde bakecyuddeko yuuka endala emu esobola okusasula ssente z'eddwaliro kuba n'emiwendo omwana gy'agenda okuzaalira gya waggulu gavumenti teyateekawo bivunaanyizibwa bimala okuzaalisa abakazi b'eggwanga Uganda nga tebasasudde muwendo amalwaliro tegaliimu maternity wards zimala nti ojja kgenda ng'eddwaliro lijjudde okusinga omuntu okufaako ng'ebifa bimusimbye ng'olina kgenda mu private clinic oba mu maternity ward eza private zisobola okuzaalisa mukazi wo ezo zonna ssente bavuddeyo batandise akaduuka basuubudde kino basuubudde kiri sabbuuni oluvannyuma lw'okuva mu kalulu gavumenti enoonya ssente ez'okwongeza abakungu baayo enoonya ssente ez'okugulira baminisita baayo emmotoka enoonya ssente ez'okugula ebyokulwanyisa ebya tiya gaasi n'ebimotoka buli woli nkusiba neyongeza emiwendo gy'ebintu ng'omuwejjere tasobola kusuubula n'erinyisa sabbuuni n'erinyisa butto n'erinyisa sukaali olwo nno kiddayo ate ku bintu eno wansi nti ye omuntu gw'oguza ebyo tabimanyi gavumenti ekunafuyizza nekobadde ofissaako tokyakafissa kyegenze mu neeyisa yaayo eno ey'okwavuwaza abantu nti poverty ekozesebwa ba dictator divide and rule baawukanye yawukanye intimidation batiisetiise wona avaayo okwekalakasa olw'emiwendo egirinnye mu ggwanga eryo okwekalakasa nti bannanga ekimala kimala tukolera mu mbeera mbi emisolo gifuuse emisolo nga gavumenti ekola kyabayita intimidation ng'ekusiba wemala okolako intimidation mu kadukulo eyo gy'oli ng'ekolako kyebayita divide and rule policy nti mukomere eyo bano banno bobadde weegatta nabo bagenda kukwawulayawula bakutandika okuyingizamu ideology yo eyaabwe
tewegata nabano unadamu kwegata nabo tugenda kusiba tujja kubuzao ojja kufa ojja kutirimburwa mumbereyo yemu ekyo chiwedde bakuziza ku ground utandise okufuuka emomboze kutaka lyaba kitabo ne bajjajjabo libali bakulekera okwali obugaggo obwemwanyi okwali obugaggo bwamulinga okwali omugaggo obwebigaji n'ebintu ebirala byonna ngatebe ku byonna byenjogedde esawa zine kikyali withstanding mwanyi atenga nayo bajiyingiddemu mulinga bamunafuya ebigaji babisulawo pamba kampuni ezali zitugulako pamba nazo bazitunda baziguza abazungu ye government eno gyetwebaza imaze mu bufuzi emyaka ana. Video ya kutanya education politics nkwebaza gwe na badante mbeta nga bulijjo tutanya mu mbeera yokubaganya ebirowoozo nawe oli wa ddembe okunsindikira obubaka mu comment section ne tuwongera okugabana ebirowoozo mu nneeyisa y'obukulembeze obumaze emyaka ana mu ggwanga Uganda sigenda kukulisaayo eyo wabula nnyongera okwebaza wamu n'okusiibula nti kale ate kankute tunadde olundi.